Okay, alright. Olutalo finally luzemu. Saweno waliwo omuntu aliyo kubanga yepanga ani bamuyita mwana mulenzi William. William atugambye bulijjo bamukozesa. Naye nga ddala w'obola ba William basobola mukozesa. William agambye mukulu munne mbu bulijjo tukozesa. Naye jukira ono abeera mama wa William. Jukira ono William mwana mu maka gali. Tugambe nti William afunye akatengo. Tugambe nti William afunye sente. Tugambe nti William afuse chidala. Ewe byo nabibuzo. Ebi byawe bipendinga. Ebi yetaga ansa. William afuse chi. William no yandifuke chidala nga tulaba wano. Nga tufetubi yita bya musago. Na yenga te William agenze. William nga bwatyo bwayolekedde. Engwaye omukazi tetumanyi oba abadde akimanyi nti William mwana wa wakana ate kinyumidde mu byonna William kwekukala n'amutunula mu maaso William agambye omukazi bulijjo munkozesa mwenga mwakimanya kati kikye tuzzaako amazima tugategedde William byebyo amazima gavuddeyo what truth do we want again okubanga tukazaakaza William ani agendo semba nakyo William ekyokubaga mambo bulijjo bamukozesa kinawe kimutaasiza oba tewali. Bino nno byampuna William okubanga yazaala mwana muwala Priscilla Bepicha n'ebintu ebigwa mu kkowe eriringa eryo. Ono nno William agaseeko okumujjukiza by'abadde akola ekitaleka mirembe mu maka gano. Kiki ekigenda okuddako? Twandirabayo obusamba tuko obulala oba nedda. Kali mukubanga katekebwatekebwa ogenda kuba okafuna sawa yona nkusaba kimu subscribinga like nga commentinga sharinga tusisinkane nga tumanye ebya William bigwera wabula kino kyo kitukotko.